Omugenzi Muhammad Ssegirinya yakyogeranga lunwe nga bw'ategeera ebizibu bya bannakawempe kuba we yawangaalira ebbanga eddene. Tulina amataba mu Kawempe agatubonyabonya, emyala egyo tegikoleddwa. Emyala ku mulembe gwa Ssegirinya girina okukolebwa. Mu kaseera akatono nga yaakalondebwa, yakola ebintu bingi mu kabanga ako era bangi kino bakiteeka ku kyakuba nti yali ategeera abantu be nga n'ebizibu byabwe yali abimanyi bulungi. Newankubadde amazzi gaatulumbanga naye ng'era atuzzaamu amaanyi Ssegirinya gagamba mbwa muli awo mumazzi nga naye ajja tugenda bikolako. Sisuubirayo muntu agenda kwekanankana Ssegirinya mpozi ng'agezezaako okufuba okulaba okusinga ku Ssegirinya ku bye yakola afube nnyo. Kati enteekateeka z'okuzza ekifo kye oluvannyuma lw'okufa, abatuuze mu Kawempe North balaze okutya ku bantu abaagala okudda mu kifo kino kuba tebabategeera. Tuli beeraliikirivu nnyo n'omuntu agenda okujja kuba tetumanyi kiki kyapulaninga, nsonga kyemuleeta naki kyagenda kukola naki kyayagala kukola. Bagamba okuva omubaka waabwe lwe yalwala atuuke n'okufa, ebyobulamu mu Kawempe byaddamu dda okufuuka ekizibu ng'omwavu tasobola kufuna bujjanjabi. Singa omugenzi abaddewo, singa eddwaliro likyaliwo, singa omugenzi waali, singa tuli bwe tuti, singa abaana baffe basoma, singa omugenzi waali, ab'embuto tebaalifudde. Ensonga y'emyala gyonna gyaddamu dda okuziba ng'enkuba bw'etonnya amazzi gaddamu okubayingirira. Ekizibu ekyali kirwaniddwako omubaka waabwe kati tebamanyi anaamuddira mu bigere oba ensonga eno anaagiteekako omulaka. Enkuba bw'etonnya tuyisibwa bubi nnyo, tufiiriddwa ebintu byaffe, ebisolo byaffe bifa, ebinyonyi byaffe bifa olw'ensonga z'emyala. Kati baagala omuntu ajja bw'alina okubategeera kw'ossa n'okubakolera. Tuba twagala yeeyise nga Mwami Ssegirinya bwe yali atuyisa ku kitundu, kuba Mwami Ssegirinya yali musajja mulungi, yali mukulembeze mulungi, nga waaba alina akatono k'alina naffe abatuuze b'oku kyalo at least afiisaako n'atuwaako. Emmanuel Sserunjogi mmeeya wa Kawempe olw'obulumi bw'abantu ba Kawempe North yali ayagala kusisinkana bakama be mu nup bamusindikire abakulembeze banoonye ebirowoozo by'abantu basobole okubalondera omuntu omutuufu. Sserunjogi agamba olw'ebizibu ebingi ebya Kawempe North ng'eggombolola babadde bagezezzaako okulaba nga bagonjoolako ebimu naye ng'ebisinga byetaagisa mubaka. Naye akwatagana n'abatuuze nti omuntu eyandirondeddwa mu kitundu kino yandibadde muntu waamu kuba y'aba ategeera ebizibu by'ekitundu kuba aba abiwangaaliddemu akabanga. Palamenti bw'aba alondeddwa takoma ku kutwala birowoozo, takoma ku kuleeta birowoozo bivudde mu palamenti byokka, naye ateekeddwa bayiro okwetaba mu nkulaakulana yonna eba egenda mu maaso mu kitundu kyakulembera. Buli kibiina kiri mu nteekateeka okulaba nga kisimbawo omuntu asobola okudda mu kifo kino oluvannyuma lw'akakiiko k'ebyokulonda okufulumya enteekateeka y'okukijjuza. Hasfa Nanvuma, Agafeeyo ku Spark TV.